one on myself. Kapalaga baby. Kapalaga baby. Zengo zako chali wange na ya subscribing ku channel ya Feno. Ate gwatanda bakugamba subscribing ate unyiga kukade ofune notification buli video yeweze olemo kuyitibwako ate nga osobola okusharinga obubaka buno kubanga buba bukulu nnyo eri eggwanga. Njagala okwekulisaayo mu kukiikirira eggwanga lyange Uganda lye nabadde mu World Heart mu World Cardiology Conference ebadde Chicago mwetwabadde ne abasawo ab'enjawulo era abasawo baatusuubiza naddala omukyala gwe twadde naye okuva e India emukyala yasooka yatusuubiza nti agenda kujja e Uganda ajjanjabe abantu ba Kapalaga Heart Foundation ku bwerere. Ekyo nno ekikulu nnyo. Ate era ne wabaawo n'omudokita omulala akolera mu ddwaliro e San Francisco era naye yatusuubiza nti bagenda kubaako n'engeri gye batuyambamu. Ebyo nayo nabigendereramu okulaba nga tusobola okukyusa eggwanga lyaffe mu ngeri yonna. Tetusobola kukyusa ggwanga nga tubeera mu kulwanagana na kuyombagana buli kaseera, wabula tusobola kukyusa ggwanga nga tubeera kyakulabirako eri bantu bannaffe. N'olw'ensonga eyo njagala okuvumirira ekyabadde mu kkooti eky'okukuba omulamuzi akacupa. Ekya Dr. Stella Nyanzi ekyo nakyesonyiwa okukyogerako. Alina ebizibu bye ng'omuntu ate n'empalana zaabwe ye ne mukulu munne mwami Museveni ate olumu waamulaga ku ttutu ebyo byabwe. Naye njagala okwogera ku omulamuzi. Bannange, omulamuzi bakyali bange, omulamuzi aba mulamuzi. Ebiseera ebisinga omulamuzi tagenda kusala kye twagala, naddala nga kaakati mu kiseera kino kye tulimu. Naye omulamuzi agenda kusiba muganda wange nga just okanyuze bukanyuze kacupa ne kajja kamukuba wepu kacupa aka naye bakusibe abaana bo nga tebalina we balya famire yeetuule naye nga just busungu bwakuyitirirako n'okanyuga akacupa. Bannange twefuge, baganda bange, bakyali bange, teriyo muntu gwe tugenda kukwatibwa kisa nga gwe wakoze fujjo wekka. Kyovola ba Honorable Kyagulanyi yabagamba bw'aba abagamba ate lubagamba nti bw'oba oyagala okulwana sooka oggyeko akakofiira kaki ka People Power vuma gw'oyagala naye nga tekaliiko. Ki kyaba ategeeza? Aba tategeeza nti ekivumo kinyuma nnyo nga toyambadde kakofiira. Aba ategeeza nti tovuma muntu kubanga si kye twetaaga ate bali kye baagala. Kakati bannange, tosobola kubeera mu kkooti n'okanyuga kacupa ne bw'oba onyiiza otya kubanga okunyiga kugenda kubeerawo emirundi mingi n'ogusinga mwogwo. Naye omulamuzi oyo asigala y'alina naddala mu situation nga bagenda kuvunaana ng'omuntu omu. Bw'oba nga bagenda kuvunaana ng'omuntu omu, weegenderezanga nnyo ky'okola muganda wange kubanga ogenda kubulwa yadde atwali ya famire y'olukumi lwafujjo gwe kubanga weekozeza nti owulidde obusungu bungi. Fena tuwulidde obusungu kubanga omuntu bamusibye ebbanga ddene tawozesebwa atakola ki, you know, tuwulidde obusungu n'ennaku. Kakati ogenda kumwegattako famire ye n'abeera etya? Oli munaku munnange. Muganda wange gwandaba, kino buno obubaka bujje ku nze. Ekitutuusizza wano ffe tetunatuuka wala nnyo, naye ekitutuusizzaako wetutuuka
kweke nenya netubeera n'empisa. Bw'otabeera na mpisa ogenda kubanga ensekalubirira. Kakati bwe bakutte mulimu basajja bato abatte babadde tebabiri nako tebabimanyi nako bawulidde ennaku yaabwe omukyala bamusibye. Kakati ate nabo bakwatiddwa mu bintu bye batalinamu lwaggwa omuntu omu. Ate tugenda kuvaayo game mu nze yakanyuze. N'olwekyo bannange, ekintu kyonna kyonna ekirimu ebintu bwebityo tubyewale, tusobole obutatwalibwa ng'ate bakozi ba ffujjo. Kubanga omuntu alaba nga ng'okasusa akacupa agamba ndowooza obalaba. Kyova laba olumu ndowooza nti oba ate abo babasigamu busisi ne babaga bwegenda okolebwa oti. Nkubuulira muganda wange nga nkutunuulidde nti buli lw'okola effujjo ogenda ddikola wekka, bagenda kusiba wekka, famire egenda kubonaabona yokka. Gwe tereka buteresi ndaga ya muntu, ndaga muntu yo gitereke, gijjeyo, gikebereko, kolamu fotokopi. Ky'ekyokulwanyisa kyo, tokwata kacupa okakuba omulamuzi muganda wange. Teri agenda kuwolereza ekyo nkikubuulira. Teri agenda kugamba mbu omusajja yanyiize nnyo era n'oyo anaakyogera agenda kukoma ku kyogera mbu bannange tuli banyiivu kakati n'abalamuzi batusaliriza. Era owo agenda okukoma. Muganda wange, Kyagulanyi yagamba bw'oba oyagala okuvuma omuntu sooka oggyeko akakoofiira ka people power okasse wali olyoka ovume nga toli wa people power. Kakati bw'oba oyagala okukuba omulamuzi, making assure nga teweeteeka mu bigere bya Kyagulanyi. Era ndowooza ne kanobeesigye naye tayandiyagadde muntu agenda kukuba mulamuzi kubanga Besigye yennyini bamusibye emirundi mingi. Naye gwe tolaba nga awa kkooti ekitiibwa n'agenda n'ayimirira mu misango egitaliimu, misango egy'ekisiru, misango egyaki, n'agenda n'ayimirira n'awaayo obudde bwe bulungi nnyo n'awuliriza omulamuzi ky'agamba n'alyoka oba bamugambye musiba n'agenda ne bamusiba oba bamutadde n'agenda ne bamuta. Kitegeeza nti awa omuntu gwe bayita omulamuzi ekitiibwa regardless oba omulamuzi oyo asaze bituufu nga bwe Besigye bye yandyagadde oba asaze bikyamu. N'olwekyo muganda wange, tokwata kacupa kwegayiridde kukakuba mulamuzi. Tokwata weeyisa mu mpisa eneegombesa omuntu agambe nti naye nange abantu bano balina ensonga. Ne buli lw'okola effujjo ensonga yegenda kubikkira mu ffujjo liri. So nkwegayirira tokola ffujjo, yisaawo ensonga yo ewulikeke. Naye kati abakubye omulamuzi, kati eyakubye omulamuzi ayinza okuba talina kuba nobwe bakutte. Ekyewuunyisa, basajja bato ne bagenda mu kkomera ne basula eyo ku bintu bye batamanyi nga gwe oli wali otudde kubanga okozeeyo ku ffujjo. So n'olwekyo banyabo ne basebo, ebikolwa ebyo njagala obivumirira nze nga Kapalaga Baby. Ebikolwa eby'okukuba abantu, eby'okukuba okuyisa mu bantu ekiti bakiyita amaaso, njagala kubivumirira. Toyisa mu bantu maaso. Bw'aba ayogedde ky'otayagadde, avenues nyingi nnyo ez'okukola ki. After all,
ate oli gwe basibye ye yabadde n'oku ebyo yabimanya bimanyira abagamba nti nze mu nsiba njagala omuntu ansiba gwemu awulire nti matidde era wanaakomawo era ajja kutandikirawo naye gwe nga gwe munaku munnange gwe bagenda okusiba olw'okubuukanyuza akacupa olw'oba ofunyeemu ki n'olwekyo baganda bange setwagala tubabuulire ebigambo birungi byokka twagala tubabuulire n'ebigambo ebigenda okubagasa tukasuka bucupa that was bad that was bad na buli muntu yenna abadde asuubira okukola ekikolwa bwe kityo kibi tokikola express yourself leeta ensonga yo gy'okoma okugiuleeta n'olinagyeta n'olinagireeta lazima ejja kutuuka ewulirwe oli kyagamba nti bikwase kyagulanyi tolina bimukwasa ng'oli mukomera kalulu kutuketaaga owulidde so baganda bange ekyo njagala okukivumirira ekikolwa ekyokukuba omulamuzi obucupa kyabadde kikyamu nkivumirira nese kuvumirira yenna nyonyedde negamba mu Heart Foundation yeno yenyini gyenjogerako Kapalaga Heart Foundation twafunyeyo abasawo bagambye bagenda kukola program bajja kuba nga batubuulira ddi mu conference gye twabaddemu abagenda okujja okuyiga okuyamba ku baana baffe abalwadde b'emitima tugezaako okulaba nga tukyusa eggwanga lyaffe mu bulungi nga tetukozesa violence kyekyo Bobi Wine kyayimba I condemn violence ebikolwa ebirungi ebyo bwona obikola n'olinaabikola n'olinaabikola bigenda kukyusa eggwanga lyaffe lifuuke nga bwe tulyetaaga subscribinga wansi awo waliwo n'ebintu by'osobola okugula t-shirt ne hood oba cover z'amasimu eziriko president bigule tusobole okugenda mu maaso nze Kapalaga. One of myself, we. Kapalaga, baby.